Ochala bo kwanjula nembaga nga kukutusibwako City Bridals wabula temuswaza City Bridals basangibwa ku California Plaza wakiza nanga ebya mwana mulenzo ono mbekwa imbiwa nuza kitango mwana mulenzo yasabwa okuzaalibwa yazaalibwa nga abaana abalala ekyenja ulo yazaalibwa lwaggulo kubanga mwana azaalibwa olweggulo yakola ebyensonga omwana azaalibwa ku makya aleega nnyina ebikya nakuba ne kubisabiraga nti omwana gwe nakeera ekya n'enzaala yankoze kino kitango ono yazaalibwa lwaggulo kyova olaba akoze ebyensonga omwana oyo bwe yazaalibwa yaweebwa erinnya erya Bengi Yowa Tenywa Wilson ng'oyo nno omutabani wa mukadde waffe mukulu waffe Nabide Wilson ng'era muzzukulu wa Bengi Yowa era nga muzzukulu wa Kosiya Kabikayize bwetyo nno bwe tutambula naffe ewaffe Busoga tulina olujja tulina olunyiriri tulina omuntu gwe tulina essiga kitange bwetyo ne tutuuka ku mutaka omukulu w'ekika era yagenda otukebera bw'ati obugere n'obwala kitange ngaffe tuli bayise mu ssuubo bw'ojja ne Buganda se bwe tweddira nnyonyi kino ekya neyezaala kumpisa bwotyo waffe wa mutuntu omwana bamuzanga abaana abalala bamuzanga amutwale wa jjajjawe n'amuwerya Namugenyi namutwala mu Ekereziya ffe tuli Bakatuliki ne bamuwerya Aneti era nga taata waali ekulekezi kyangu kira emizira mujja kumulaba ye Ssega wa Pawulo atula ku mutala nnakwero